Alipoti efulumiziddwa bannakyewa eraze nti abantu abaasengulwa mu bitundu ebigenda okusimwamu amafuta abasinga ku bo tebannasasula nsimbi zaabwe nga n'abazifuna bafuna ntono ddala. Alipoti eno etwongezeddwa olunaku olwaleero ku yafeesi z'ekibiina ki Foundation for Human Rights Initiative in Zambia enokoddeyo eyolese nti kumpi kati ebbanga lya myaka ebiri ng'abantu tebannafuna nsimbi naddala mu bitundu ebigenda okusimwamu amafuta. Tebannaba kusasulwa ennamba nnyinza okuba nga sigina off-head naye nga kisinziira na project waweere kuba project eno baagikola mu rap stan so far baakakolako rap emu naye nebaali mu rap emu esooka namba emu nabo bennyini nyini tebanaba kubeera nga bakola ki nga basasulwa naabo bennyini abaasasulwa baasasulwa busente buki butono so neweesanga nti omuntu baamugye mu kitundu kyalimu naye nga sente ze bamuwadde tasobola kugula ttaka oboolyawo nalyenkana value. Rashid Bunya omunoonyereza okuva mu kitongole kino ategeezezza nga alipoota eno weesinza okutundira ku nsonga z'ettaka obutonde bw'ensiko n'embeera z'abantu nga kampuni esima amafuta ate abantu mu bitundu bino zibalemesezza okukozesa ettaka lyabwe. Okubeera nti mu kutambuza pulojekiti zino eno balina okulaba nti bafa nnyo ku bantu abali affected n'ekirala nti abantu abamu twesanga nti abali affected baabajja mu kitundu bye balimu n'abatwala mu bitundu ebirala naye ne wabeera nti waliwo abantu abaasigala. Projects zirina okukola ze tuyita buffer zones okubeera nti waliwo ekibangirizi wakati w'abantu we bakoma ne project we ziri nti. Ye ssenkulu w'ekibiina ki Foundation for Human Rights Initiative Livingstone Sewanyana ategeeza ng'evudde mu alipoota we bigenda okuyamba bannansi okufuna obwenkanya. Ebivuddemu binayamba gavumenti nesi gavumenti yokka bijja kuyamba enteeseganya wakati w'abantu bekikwatako amakampuni ate ne gavumenti okutwalira wamu kuba ekigendererwa kwe kusitula embeera z'abantu ba bulijjo. Alipoota eno y'emu enokoddeyo nga kampuni zino ezigenda okusima amafuta weesakose kimala kulaba nga zikuuma obutonde bw'ensi. Abantu ab'omu kitundu bo nga bo tebafunyeemu nnyo mu projects neza oil kubanga nti projects zaino okujja nga zirina okuwa emirimu abantu ab'omu kitundu naye twesanga nti abantu b'omu kitundu tebaasobola kufuna mu butuufu bwakyo. Julius Muhumuza yakusakidde eggulire lino ku Dream TV.